Omulabi wange omulungi nkwanirizaako olunaku lwa leero. Olunaku lwa leero tuli wano Malende and Company Advocates ng'era tuzze okusinkana omukyala ono lawyer ng'era azze awoza emisango mingi naddala egy'abaana ba People Power. Tuzze tumulaba mu kkooti ez'enjawulo ne ku poliisi ez'enjawulo ng'agenza okuggyayo abaana. Naye olunaku lwa leero tuzze tumusinkane atubuulire ebintu ebikwata ku mulimu gwe guno, mulimu asasulibwa tasasulibwa, akolera People Power oba akolera abaana baneeno nga bo. Ebyo byonna olwaleero tugenda bimanya. Munegateko nyaniriza omukyala ono atubulira amanya ge ate n'oluvannyuma tugende maaso. Nsanyusa okulaba. Abalungi abatulaba, amanya gange nze Shamim Malende, ndi lawyer nga nkolera ku Malende and Company Advocates e Kampala. Ndi Commissioner for Oaths era ndi Notary Public. Ate era mu kiseera kyekimu mu kisinde kino eky'ebyobufuzi ekiriwo mu Uganda ekya People Power nkolanga munnamateeka waakyo nga ngezaako okubeera nga nnyamba mu ku representinga abaana ababa basibiddwa mu nsonga ezikwatagana ne People Power, ate n'okubeera nga ngenda ku poliisi okubeera nga mbajjayo ne mu kkooti okubeera nga mbawolereza, n'okubeera nga ne ku ttiimu y'omubaka Kyagulanyi Ssentamu ey'abannamateeka be ntuulako. Ate ng'era mu kisinde kino ekya People Power naweebwa obuvunaanyizibwa okubeera nga nze nkulira legal team eya Women League mu People Power. Mukyala Malende, nandyagadde okumanya watandika otya okuyingira mu kisinde kino ekya People Power, ngeri entandikwayo n'engeri ate gye wajja okufuukamu lawyer w'ekisinde kino ekya People Power, kuba tuzze tukulaba misango egy'enjawulo ng'owolereza bannakisinde ekya People Power. N'ekirala otubulire emisango emeka bukyanga otandika okubeera lawyer wa People Power gye waakawoza era abaana bameka be wakajja mu makomera? Kaakati ekisookera ddala engeri gye nayingira mu kisinde kino ekya People Power, nali nga ntuula wano ku ofiisi yange ku Malende and Company Advocates nga nkolera abantu emisango egy'enjawulo egisasulwa. Naye mu bantu abo bangi abajja, mulimu abajja ng'olumu tebalina mwasirizi nga bandyagadde lawyer kyayinza okubayamba nga tabaggyeko ka ssente kye bayita pro bono. So mu misango egyo nina gye nateekinganga on n'engikola yadde nga sisasuddwa. Kati mu misango egyo emingi egyandeeterwa wano waliwo abamu ku booluganda b'abantu ba People Power ababeeranga nga bayooleddwa ng'olumu mu bitundu eby'enjawulo, naddala ekiseera nga omubaka Kyagulanyi yakafuuka member wa parliament nga People Power yakatandika. So abantu abo abamu neesanga nga bamu bazze ku ofiisi yange nga bagamba tuyambe abaana baffe baliwo bati babakutte mu bino ebya politics. So abamu ne mbayambiranga ku bwereere. Kaakati egimu ku egyo emisango, waliwo omusango gumu gwe nali nkolako gwa muvubuka bamuyita Sulaiman, gwali ku Buganda Road Court yawo bwe nagenda okubeera nga ngukolako, baali bamuguddeko omusango wa inciting violence n'abooluganda be. Kati bwe nawoza omusango ogwo, olunaku olwaliwo omusango omulala ogwa People Power gwali guzzeewo. Kaakati bwe mmaliriza okubeera nga mpoza omusango ogwo ng'ate oli yali comrade waabwe bwe tufuluma bwe tuti kkooti, Chairman Nyanzi oba gwe bayita muganda w'omubaka Kyagulanyi Ssentamu, Fred Ssentamu, nampita n'aŋŋamba nti tukulabye ng'okola omulimu gwa okubeera nti owolereza abamu ku bantu baffe naye ng'ate tetunnaba kubeera ng'eno mu ttiimu yaffe gy'oli okikoze otya era bakusasudde tebakusasudde. Namugamba nze ntera okuyamba abantu abajja olumu nga tebalina buki mwasizi n'oyo bwe bamu ku ngeri gye bakoze eki gye bazzeemu. N'aŋŋamba twandyagadde okubeera nga services ezo tuzongerako okubeera nga tusobola okuyamba abantu baffe, era tubadde tukusaba mbadde nkusaba oba osobola okukkiriza okugenda okusinkana omubaka Kyagulanyi kulage nti olina empapula z'amateeka osobola okubeera nga otuyambako mu struggle eno kuba abantu baffe bangi abalugwamu. Bwe ntyo nakkiriza ne tukola programu ne tugenda ne bantwalewo omubaka Kyagulanyi, era bwe naba introduced omubaka Kyagulanyi introducinga ku bannamateeka bali abalala abakulu abasookawo nga Kansa Sumani Basaalirwa, tulinako Benjamin Katana, abo Kanso wa Mary Anthony n'abanyanjulira. Bwe yabanyanjulira n'abagamba nti ono lawyer tugenda kubeera nga tukolanga naye ali willing okubeera nga atuyambako okuwa service kuba already abadde akikola nga talina muffe. So okutandika kwolwo nentandika okuba nga ndi part of the legal team eya People Power nga babeerawo ekintu kyonna kye beetaaze obuyambi bankubira essimu ne mbeera nga nnyambako. Bwe ntyo bwe nayingira
mu kisinde kya Papa okutandika okukola legal services era bwe wayitawo akaseera oluvannyuma ne basiima abatukulembera nti ne ku legal team y'omubaka Kyagulanyi mbeere nga ne ku misango egiwabira omubaka mbeera nga ntuulako era ne basiima ne bampa ne ku legal team okulembera legal team oba okubeera nga nze nkulira legal mu women wing y'abakyala eyalondebwa okusobola okubeera nga tusobola okubeera nga tuyamba so bwe ntyo bwe nayingira mu kisinde kya People Power mpozi okuva lwe natandika People Power okukola mwaka era gubadde ogw'emabega gwa 2019 kati nga mwaka ogwo gwokka nfuniddemu nze nganze emisango 10 egya People Power mu misango egyo 10 omwaka ogwo nsobodde okukolako emisango 25 ne gigobebwa then nesigazayo emisango 65 mu kooti ez'enjawulo ng'egyo gigenda mu maaso tugiwoza then emisango 5 giriko bubezi police bond nti abantu bajo twabafuna bond baddayo ne bakola ki ne ba reportinga emisango nejo giri mu bifo ebyenjawulo naye nga gisinga obungi giri mu Kampala district ne Wakiso district then n'emitonotono egiri ebweru wa Kampala ejo kweje 10 gyenkoze ki gyenjogedde kakati guno omwaka gwe gwatandikira wombadde nakakolayo files zo ziwererako ddala ezisinga obungi za police bond sinaba naziteeka mu record naye nga ze ninako record guno omusango ogw'ekasangati ogwasibibwamu abantu 27 okwali omwogezi wa People Power Joel Ssenyonyi ne banna 26 lwe bakwatibwa nga Kyagulanyi alonkinga consultations z'eggayaza ogwo ngubaddemu wakati era nagulimu ne Medad Segona ne Benjamin Katane tulabanga bafuna police bond pozi waliwo n'ogwe nakamaliriza gwo namaliriza jjo ogulimu aba Black Monday abali batambula nga bekalakasa ebya anti-corruption the real anti-corruption walk mwabo era tulinamu n'omukyala Sharon Kemigisha atula ku Women in People Power so omusango ogwo tulina nagwo guyingiramu direct kusobola okubeera nga bano ba activists tubakola ki tuba defending yes so jo nabo baweereddwa bail so omusango abigenda kutandika butandisikola ki kuwulirwa so guno omwaka egyo ginnakakola ki ginnakabeera nga nkwasaganya tubulidde emisango okoze ku mingi bukyanga otandika okubeera mu People Power naye twandiyagadde okumanya misango ki egisinga owawabirwa abaana ba People Power misango ki like types z'emisango ki zosinza owoozaamu bana bamwe babeera bavunaanibwa misango ky'okusinga okusingira ddala kyenjagala abalabi basooke balabe nti okuwagira People Power wano mu Uganda nagwo gwafuuka musango omuki omuloope nti basobola okukukwata ne bakuteekako twazikazako kati political cases ne bakuteekako omusango ne babeera tebamanyi nti oba wakikoze naye ne bagamba nti tumuteekeko guno emisango egyo egimu ku jjo basobola okuteekako nti wasasamaza abantu wakumya omuliro mu bantu inciting violence then balina omusango omulala gwe baggulawo baguyita unlawful assembly bayinza okugamba babasanga muli awo nga bano abaana bamubiru Sadaati ne bannasiifu bali bagenda kusamba kapiira eno side ze bombe eno Luweero ne babaggulako omusango babasanga bali nga basonda ssente beekubali 6 bali awo banyumyamu ne bagamba nti bakubye olukiiko mu gundi enkyamu nga basonda z'amafuta kuteeka mu piki zaabwe so ne baggulako unlawful assembly ogwo nagwo omusango bagukola then balina ogwokusatu baguyita obstruction nga bwe walaba nti kati Kyagulanyi bali baagala omukwata newabeerawo abagamba nti president waffe mumutwalawa oba ne bagezaako okukwata nobagamba lwaki muntwala musooke mumbuli emisango kyogunkwasa bw'obakayanyamu embeera yonna obanga oyagala okukola ekumanya eddembe lyo olumu bwe bakukwata ne bakusamu ne bakugulako gwa obstruction nti wabadde olemesa poliisi okukola emirimu gyayo ogwokuna gwe bagasseeko guno gwo baguyita assault bagamba wakubye wa poliisi so egyo emisango giri mu kooti bagamba nti twabadde tumukwata yazze naye babeera bakujja eri nga nabo bamanyi olumu bakuyodde buyozi basobola okukola fayiro ne bagamba nti otuuse ku poliisi n'olwana n'owa poliisi n'omukuba era ali ku kitanda ne bateekawo ne medical forms nti wamukubye ogwo nagwo omulala kati omulala gwe bateekawo baguyita disobedience of statutory duty kyonna kyokola bagamba wajemedde ebiragiro by'amateeka teweebuziza ku poliisi so balina emisango mingi nnyo gye bateekawo tekitegeeza nti egyo gye babataddeko gye baba bakoze
era waliwo n'olumu kati ng'ekati waliwo abaana be nagenda okugjayo ne ŋŋamba opoliisi nti bazizza musango ki nagamba yii kanso naawe ebintu obimanyi kwejo kwe kuli gwe tugenda okubassaako oba inciting oba unlawful kwegamba zaafuuka ezo political cases so naye nga maybe ekibuuzo ekirala kyoyinza okwebuuza nti omuntu omukwata omuteekako emisango egyo bamusanga ali mu mbeera ki kati nga bwolaba nti omubaka Kyagulanyi era agenda okwebuuza ku bantu abazze okulaga solidarity okumuwerekerako oba abantu abatudde mu kitundu nga bamulinza ajje oba okubeera ng'omuntu ayambadde enkofiira ya people power yes oba omuntu okubeera nga ayambadde enkofiira ya people power oba omuntu okubeera nga ayimiridde aweevingira ku Kyagulanyi oba ayambadde olugoye lwonna nga luliko ekifaananyi kya people power oba emblem ya people power olumu kikufuukisa omuki kikufuukisa suspect bali so suspicious of anything to do with the people power so neoba oyambadde ovulo anything to do with the people power they are very suspicious of it so oyinza okumaliza nga okoze eki nga bakuyodde buyozi just like that mu mbeera yonna eyakavuyo ne bagenda ne bakwata ku gino emisango egimu ne bagukuteekako. Mukyala Malende, emisango gino eno gisinga kuggulwa ku bantu bakikola ki bakyala oba baami b'osinga owolereza? Kati nze nga lawyer wa people power mpolereza abantu bonna oba baami oba bakyala oba bavubuka oba bakadde kasitaba ng'oli akwatiddwa naye okusinziira ku fayiro ezakajja ku mmeeza yange abasingako obungi bavubuka and they are male yes bakyala for example ngenda kuwa example kati ku misango 10 gye nakola omwaka oguwedde ninako files eziriko abaana abawala files 7 files endala zonna 97 ziriko yes basajja kati mugina ejiriko abantu 27 be basibire Kasangati kwaliko abakyala 3 abalala bali bonna nga basajja guno gwa Black Monday gwabaddeko abantu 14 abantu 14 kwabaddeko abakyala 3 kati ratio bwete bwekola ki bwetambula nga basigadde basajja so basically majority of them they are young boys and men yes naye nga n'abakyala bwe baba bafuniddeyo mu mbeera eyo tugezaako okubeera nga tubataasa mpazi waliwo n'abakyala abalala nga bo ekyabwe kiggwerawo olumu ku poliisi nga nabo gye bali nga they have unreported cases ezitali ku zino ezituuse mu kkooti ezimu nga egenda ne bamukwatayo olunaku then ne bamutako olwo olw'eggulo omange enkeera ku makya n'abeera nga takoze ekitatambudde nnyo ku social media naye nga naye nga okusingira ddala majority basajja. Omulabi ali eyo yandiyagadde okumanya emisango gino gy'owooza osasulwa people power yekusasula abantu bano bawolereza be bakusasula oba guno omulimu ogukola nga gwe gukola gwa bannakyewa? Anti kaakati nze bwe nali ngenda osoma amateeka taata wange yaŋŋamba nti amateeka tebagasoma kugamba nti kogenda ofuukera oyo obeere mugagga ng'abantu abasinga bwe boogera otherwise oba ojja kufuuka mubbi oleme naggasa abantu amateeka ogenda kugasoma kusobola kubeera ng'olwanirira nakutaasa abo abanyigirizibwa naye mu abo abanyigirizibwa mulimu abajja okuba nga tebalina ssente kaakati mu people power nga bw'ogimanyi bweriwo ffenna embeera mweri tugimanyi buli muntu mu struggle ky'osobola okuwaayo kyokola ki kyowaayo kati nga nze Shamim Malende neewaayo mu struggle nti nkozesa profession yange nyambe participating ebeere nga yemu contribution yange ku struggle nga sisasuddwa n'olwekyo emirimu gye nkola mu people power egy'amateeka sisasulwa people power ate era sisasulwa bempolereza era sibasaba kazibe z'amafuta kazibe za kisina kyembasaba nkola kye bayita free pro bono 100% pro bono services sina gamba nti mba nsuubirayo omuntu okunsasula oba nti ampe kino nkikola bukozi kubanga ye contribution gye nasalawo okuwaayo mu struggle okusobola okuyambako bannaffe abeewaddeyo mu struggle eno. Omuntu ali eyo yandyebuuzizza kampuni eno eya Malende and Company Advocates kampani nene era ebeera yeetaaga ssente okuddukanya emirimu gyayo naye omuntu yandyebuuzizza omalako otya kuba emirundi egisinga tukulaba ng'obeera mu kkooti ng'olereza abaana ba people power ate ng'otugambye nti omulimu guno eno gukolera ku bwereere ssente ezo ezitambuza emirimu mu kampuni yo zivaawa? Anti kaakati ekisookera ddala buli bw'oyamba Katonda akuwa omukisa yes kaakati okuyimirizawo kampani yange ya Malende and Company Advocates seetaaga kukola ku bantu 150 okusobola okufuna ssente ezigiyimirizaawo osobola okuyamba abantu 10 oba abantu 10
n'ofunamu omu ng'ajja mu bantu 100 ensasulaye. So Katonda yampa omukisa nti nsobola okwaportioninga time kuba clients bandeetedde basobola okusasula ssente nabanga basobola okunyamba okuyimirizaawo kampani yange ane nesigala nga neri nkoze eki ne bali mbakoledde. N'ekirala emikisa giva mu bantu abakusabira ebintu ebyenjawulo olw'ebyo by'obakoze eki by'obakoledde. So abantu bangi benkoledde birungi bempolereza abanteeka mu ssaala zaabwe nange Mukama n'asigala nga mpaniridde waggulu okubeera nga office yange esigalawo. Pozi n'ekisembayo making sure nti naportioninga time ku nsonga zange sibeera mu people power okuva ku makya paka kiro n'enkya yadde nga ndabika nti ndi committed naye ze eddakiika z'embulamu zondaba nga siri ku senior people power ate mandi mu office yange nga nkwasaganya files zange za office. So byonna mbikwasaganya ne mbikola. Kanso omulabi yandiyagadde okumanya bw'oba owoza emisango gino owolereza baana ba people power bokka oba n'ebibiina by'obufuzi ebirala nga byazze okuleeta emisango gyayo soogiwoza oba n'abantu abalala bwe babeera nga bazze mu ofiisi y'osobola obayambako? Sookera ddala ku ofiisi yange emirimu gye nkola ideally eno profit making business nkola emirimu files era ne bansasula nga looya ideally. Naye mu bantu abo abajja mulimu asobola okujja n'akunyonyola ekizibu kye n'okiraba n'ogamba kino kankiweeyo nga saddaaka nange ku lwa Katonda ono muyambe muwolereze okusinziira ku musango gwe n'embeera ye Katonda ate alimpaamu. So nabo ne mbawolereza. Then mu nsonga za ebibiina eby'obufuzi ebirala ekisonga kiri nti ebibiina by'obufuzi mu mateeka legally speaking biba biri registered na legal team biba byakwapointinga byo nga byo nti obeere ki obeere looya byabyo. So sisobola kuva eno neŋŋamba nti nze looya wa DP nze looya wa FDC nze looya wa Alliance for National Transformation. Naye ate mu people power mpolereza ab'ebibiina ebyo abasubscribinga ku people power ng'abantu. So singa ekibiina tosobola kunsanga mu kooti nga mpolereza nti Uganda versus FDC nga ndi looya wa FDC ekyo tosobola kisanga. Naye ate mu kooti nina omusango gwe tuwoza gwe bawaabira Uganda versus people gundi Joel Ssenyonyi Bobby Wine ne Kizza Besigye tuwoleza Bobby Wine ne Joel Ssenyonyi kubanga babalopanga aba people power. Naye mugina emisango egya bulijjo jukira people power egatta abantu ab'ebibiina byonna. Oli bwe bamukwatidde wa FDC oba wa Alliance oba wa DP oba wa GEM oba CP nga bamukwatidde mu kintu kya people power kubanga subscribinga ku people power ideology sisooka mubuuza nti gwe ngeri gy'oli wa FDC sigenda kuwolereza kubanga yo egatta bona soboli gwe bakwatidde mu kintu kyonna nga kya people power kasitabeera nga subscribinga tumuwolereza nga sose mubuuza kadi kuba people power egatta. Naye bwe kibeera eri mu kibiina ewaabwe ebbali nga kibiina kye bawolereza abo sibeerayo kubanga kirina ttiimu yaakyo eririga ekola omulimu ogwo kiba kirina kusooka kumpita nti naffe twagala service wano nendyoka nkola ki nendyoka ngenda. Yes nga tunatera okumayiriza omulabi yandiyagadde okumanya omulimu guno ogwokola ogusanzeemu bisoomooza ki byosanze mu mulimu guno eno ate n'ebirungi byofunye mu mulimu guno eno bukyanga otandika ogukola ng'okwolereza abaana ba people power? Kati ekisookera ddala okufunamukko nfunyeemu mu ngeri emu oba endala kuba okusingira ddala okubeera nti the joy of serving people okubeera nti oli fulfilled obeera fulfilled bw'obeera ng'oservinze omuntu omulala n'olaba nga omugye mu kizibu you are part of that person's happiness. Buli wajja omuntu mu kkomera ofeelinga fulfilled omuntu we musanyufu accountinga gundi nagamba senga teyali gundi na gundi osanga senga nkyaliwo. So that is an achievement already in itself. Era mu mbeera eyo nkozeemu emikwano mingi abantu bangi bansabidde abantu bangi banjagadde abantu bangi nkozeemu emikwano mingi okusinga ate bwe nali emabega nga sinaba kutandika ki sinaba kutandika mbeera eyo. Abantu they sympathize with you, they pray for you. Ate ekintu ekyasinza okubeera powerful mu nsi si muntu kukwata ssente n'azikuwa olumu mu ngalo yadde nakyo kiba kirungi naye prayers zisumulula buli kintu kyonna. So nfunyeemu ebintu bingi nnyo n'ekirala nfunyeemu okuyiga kungi nnyo kubanga mpabulwa abantu because of the experience ne exposure owulira abantu ab'enjawulo bye boogera n'obaako by'oyigamu abamu ne bajja ne bakuwabula so nga ate luli nga tonnaba kubeeramu wali tosobola kufuna exposure eyo. So eyo zonna advantages era manyi the future is going to be very bright for everyone na buli muntu yenna ayagala enkyukakyuka era okubeera nga ffenna tweyigirako n'okubeera nga twekulaakulanya.
mpozi okusomoozebwa okusinga nga omanyi buli in any political circle mubeeramu challenges nyingi nnyo nga challenges bwe ziri even outside naye kisinga obukulu kino ekintu engeri gye kiri kiina bias in politics kwegamba kyekubira mu byobufuzi gundi challenge esinga obukulu eba yakutiisibwatiisibwa abantu bali mu gavumenti nabali mu bifo ebinene kubanga balaba nti contribution gyoteeka ku struggle eno making a struggle kuba nti egenda mu maaso so obeera ne intimidation eyo tujja kusazaamu oleme kukola tetujja license tetujja kuwa kino lwaki tova mu bintu ebyo ofuniramu bwabakusasula mmeka yes so abantu then challenge abantu basubira you have a lot of money bamanyi Kyagulanyi bakwata sente nyingi abazungu bawa sente nyingi kati muli bo balina kujja bazinone kati those are some of the challenges baba balowooza nti you have a lot of money so they always keep asking yes tuweeyo ku sente muyina sente yes ate era nze mbagamba kimu nti munaye mubaka ebivulu bye mwabisiba ne bwe yandibadde ayagala kutusasula yanditusasuzza ki okitegeera kakati embeera bwetyo bwekola ki bwefaanagana naye ngaokusinga intimidation y'amaanyi nnyo era bakugamba tolya wano totambulira wano kola bwoti embeera ezo zonna era tutekinga precaution okulaba nga tusigala tuli safe kanso mukumaliriza omuntu aliyo yandiyagadde okumanya kuba ebiseera ebisinga tukulaba mu makooti buli kiseera obeera mu kooti ova munodda muli omuntu yandiyagadde okumanya naawe ofunako ku biseera ebyeddembe n'ogendako ku biiti ng'abantu abalala n'osanyukamu nga bwe tulaba abantu abalala abakozi nga bavudde ku mirimu gyabwe ekisookera ddala ng'omuntu making sure nti creating a time nange eyange kiri health ennyo eri olumuntu yenna okulaba nga creating obudde bu it does not matter kiki obukolamu nyinza okuba nga osobola obukreatinga ne weebaka osobola obukreatinga n'ogendako mu bazadde osobola obukreatinga n'obeera mu muzikiti oba mu church osobola obukreatinga n'obeerako n'emikwano gyo osobola obukreatinga n'ogenda ku beach osobola obukreatinga n'ogendako mu bbaala ekiro kyonna kyokola ki kyosazeewo naye naturally of course nga omuntu sijja kulimba ku mpewo siri mutambuze nnyo tyojja kunsanga nnyo ku beach oba nsange mu kirabu bwoti naye nga nkreatinga ebiseera ebyeddembe ne nkolamu ebyo ebintu byempulira byembeera njagala olumu kuba kuwummulamu olumu mbeera waka wange nga nina kyendaba bwe ntyo siri mutambuze nnyo naye nga mbeera ne leisure time gwe kyobeera omanya nandyagadde owa abantu abalabi baffe abalabi ba muno obawo obubaka bwe obusembayo then ate obasiibule njagala kusooka kwebaliza ddala esooka ddala president waffe Honorable Kyagulanyi Ssentamu ne ttiimu ye yonna waggulu awo naffenna na buli muntu yenna alina kyatadde mu struggle ne contribution gyateeka ku struggle eno na bonna abafubye okulaba nga bawa bannaabwe ekitiibwa nga bali mu struggle eno ffenna ne tutambulira wamu ne tulaba nga eggwanga tulitwala mu nsi ensuubize na bonna bawayo contributions zaabwe mu ngeri yonna gye bakikolamu oba bayitiddemu ango ki oba bayitiddemu ango ki nga balumirirwa eggwanga lino mpozi nekyenjagala okugamba kwe kwongera okugumya banna struggle na bonna abaana abasibiddwako mu makomera abali mu makooti abalipotinga ku poliisi nti mwongere kuguma ebiseera ebisinga ekintu ekirungi tekijjira ku silver plate walina okubawo challenges zemubuuka musobole okutuuka gye mwagala so musigale nga muli bagumu musigale nga muli ku mulamwa ate mukuume eddembe bwo bwebaka bwange mpozi n'okubagamba nti abantu abasobola abantu bayinza okwagala okunoonyako nga nvudde wano nina Facebook page yange oteekamu @Shalende then noonyiga nekuleetera Shamim Malende oba otuuse ku Facebook page yange olumu ngabako updates ezifaanananga zino n'ebintu ebirala eby'amateeka mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abakuume omulabi wange omulungi oyo yabadde Counsel Shamim Malende owa Malende and Company Advocates ebigambo bye tubiwulidde era abasabye mukuume emirembe abavubuka mwakitegedde nti okwambala red ate ne mubeera mu gurupu guba musango so mwekuume sigadde ndamba Eric sigenda kusukka wano kambasiibule okay abalabi bange abalungi kambasiibule mwerawo okay
Kanso waliwo obupande ennaku zino bwe tulaba mu Kampala nga kuliko ekifaananyi kyo n'ekyomukulu Honorable Robert Kyagulanyi. Waliwo n'ebitambula ku mitimbagano tubiraba nga bagamba nti ogenda kujja ku kifo kya MP wa Kampala. Ebintu bino eno tubadde twagala gwetukakaswe bituufu oba just abantu bakutusalako busazi bigambo. Ekituufu kiri nti ekifo ky'omubaka omukyalo wa Kampala District abantu bakinjagaliza era ntuukiriddwa abantu bangi n'okuviira ddala mu People Power mwennyini munda yes ng'ensonga eyo tugyogerako then n'ebweru yennyini ku ground mu bantu ne gyesibuka yonna gyensula namu bakulembeze abamatalinga mu ggwanga lino oba abantu abakulu abamatalinga mu ggwanga besijja kumenya amannya gaabwe n'abantu aba bulijjo nga bagamba nti tukulaba oweereza nnyo mu People Power ogasseeko ku value olina ky'ogassa abantu ate nga tolina mukulembeze nti oli mu parliament ate nga tosasulwa nti osasulwa. Lwaki tetugaziya buweereza buno n'obeera nga ne ku kifo kino eky'omubaka ojja n'obeera nga olina legal voice ng'olina ne political voice eddoboozi ery'amateeka n'eddoboozi ery'obukulembeze obeere ng'otwogerera. So ensonga eyo ezza ebaddewo era nange obupande mbulabanga mmwe bwe mubulaba nti butambula ku social media ensonga nenziraba era nange nkyenyumirizaamu okuba nti abantu banzikiririzaamu n'okunzikiririzaamu okulaba nti nsobola okubeera nga mbeera omukulembeze waabwe era nange nkitwala mu mutima mulungi era ensonga eyo nange ngitunulidde n'eriiso jjogi era nange ngikonsideringa era bwe kataligira 2021 ku kifo ky'omubaka omukyalo wa Kampala District ngenda kubeera nga ku ballot kwendi. Waliwo okweraliikirira ate okuyinza okujjawo mu mitima gy'abaana bano bobadde owolereza nga bagamba nti ate bonna ogenda mu palamenti bo tobasuulirire tobeerabire n'osigala kukola mirimu gya palamenti gyokka. Kakati okufuna ekifo ky'obukulembeze kiba kikwongeddeko bwongezi platform wooyogererera abantu bo kiba tekikugyeko buvunaanyizibwa bwa mulimu gwo nakyo olina kukola. So okufuuka omubaka wa Kampala omukyala kikwongerako bwongezi kuba nti ojja kuba owolereza abantu mu kkooti ate mu kiseera kyekimu nga n'ensonga zaabwe nazo olina platform wozoogerera mu palamenti. So obeera ogaziya bugaziyi buweereza politics owa Katemba yavuddewo Kyagulanyi yamugyewo politics ow'okulimbalimba politics ow'okuguumaza politics kati wa value addition kikyogatta ku bantu si kujja n'obalimbalimbayo bo bakusindike mu kifo nno. Kaakati tugenda kubanga tugaziya bugaziya buweereza so tewabaawo kweraliikirira kwonna era oba oyagala ensonga eyo gitegeera obulungi olwadde Kansa Sumani Basadwa yayingira palamenti kaakati gw'olaba abantu tabayamba mu kkooti nti abula olw'okubanga yayingira palamenti. So okubeera omuweereza omulungi tulina Lord Mayor okuba yafuna ebifo by'obukulembeze asooka kwa MP wa Kampala Central najja nabeera Lord Mayor ebbanga lyonna omulengera mu kkooti ate ne mu kanso n'omulengera ng'akola. Yes, so tekitegeeza nti lawyer alina kubanga atudde butuuza mu office alyoka ayamba abantu kubanga era ne mu People Power okiraba nti ba lawyers bangi batuddeyo bali bweru tebalina mu politics naye ate nga tebasobodde kuyamba bantu. So tekitegeeza nti lawyer alina kubanga tali mu parliament oba mu kifo kya bukulembeze alyoka ayamba abantu guba mutima gwa muntu oba ayingidde mu kifo ky'obukulembeze oba tayingiddeemu asobola okubeera nga asigala ayamba abantu. So tekina ngeri gye kigenda ku affectingamu ku representing abaana bano wabula kigenda tuyambako buyambi kugaziya buweereza. Abalungi abandaba oyo abadde Council Shamim Malende owa Malende and Company Advocates era office ze ziri wano eno ku Equatorial Mall. Ebigambo bibadde bingi sigenda kubiddamu byonna naye ng'abasabye mwekuume ate era mukuume emirembe. Sigenda kusukkawo wano omulungi andaba kambasiibulire wano eno mweraba n'ekirala bw'obeera tonasubscribinga teweerabira okunyiga akapeesa ako ng'omaze olaba vidiyo eno nyiga akapeesa ka subscribe then otekeko n'akadaka notifications bwe tunaateekayo vidiyo empya gwajja osooka okugiraba. Weebale nnyo omulungi.